Nkwaniriza ku YouTube channel yange My Profile with Judith Kawes. Metugenda kubanga tulabe ebintu ebyenjawulo ebikwata ku baserebubo, ebikwata ku bayimbibo, ebikwata ku bazanyi ba Ebinna Uganda n'abantu abalala. Nze Judith Kawes namulema. Sidi serebu, kyenagale sidi sire yanze. I don't believe nti ndi serebu. Sibikkiririzaamu. Naye omanyi amaanyi. Serebu kitegeeza ki? Wane Uganda baserebu we bali fine. Mm-hmm. Naye waserebu butegeeza ki? Wanga naliko mu US, nengenda e California, nengenda nintambulia kwa kustaziza wa celebu bichie, nengenda mu Hollywood. Nenekuya huya nekufana yao, nekuwa, omanyi ba celebu bayo baba wanchi tenga kubumba, eh? So, ugenda na work we and so on. Nenze, wene tunula mune, mba tunuli, nze, sili celebu. Atenze, nzikidiliza mu celebu. Nga aina ebintu byaina ebyobuwangaazi. Ngache. Ebitayita. Sikiriza muntu nga bamuyita celebu. Mbu, olw'okuba amanyikiddwa avuga emmotoka ya bei. Emmotoka perishing anytime. Ate oluusi ogenda n'otuuka ogitunda olw'okuba era ya bei nga ne wanti wali asobola gigula. N'ofuna ekizibu nga tolina kikubeyiringa out. Okay. Kati nzikiriza nnyo mu bantu bendaba nga baserebu ng'olaba alina ebintu byakoze eby'obuwangaazi. Okay. Kati nze sinnabikola nnyo. SANYU Robinah MWELUKA. Mu biseera bwe eby'eddembe osinga kunyumirwa ki? Nyumirwa famire yange. Nyumirwa music. Nyumirwa okubeera n'omwami wange. Ebintu bisatu. Ani best friend? Omwami wange n'abaana bange. They were best friend. Naye Judy omanyi. Andakaatulisi omanyi. Wana tuli kufumbravu anene. Nze munaye olaba. Olaba. Omwami wange n'abaana bange. Nze nakizuula mu nsi muno. By the way, katono naina bwakusomesa. Nze bwe nayitako mu kiseera eky'okusomozebwa bwe bankubira mu mawulire. Ne njiganya abantu. Nali mwana muto mu birowoozo. Ne munda bayo ebintu naye nenjiga. Ne nzuula mu nsi muno teriyo mukwano gwo. Okuggyako your husband and your kids. Ne bazadde bo. Omuntu alina kala zibiri gy'ayagala gy'akulaga. Judy nseka naawe. Ye kala gy'oba oyagadde okundaga. Naye okyuka bukyusi what? Nga bikyuka. Kati me, I don't have best friends. However, nina abantu be nkolagana nabo. Ate abavaayo ne bagamba. Ho. Abasajja bano bakyuka. Abasajja bakyuka nzikiriza naye mu nsi muno togenda kubeera ng'oli weka. Naye nga ngenda kusaba onkolera ekintu kimu mukwano gwange olikinge, osharinge ate osubscribinge. Tugenda kunyumirwa muliro fire.